talanta lanta. Hehe. Kaino mutandaba. Tugenda mu cake. Oshitegera cake ya madala meka. Cake weziri nzo nyinji. Oshitegera tulabutuzi okalide. Tusale cake tujiria fena nawe. Oshitegera tawela bya tuli wano ku Blessed Toddlers Junior School. Lisangi wano Nansana. Tovako wetu datu dana bidala. Can we count? 5, 4. What's your name? 3, 2, 1. Congratulations. Wow. Celebrations. Wow. Mlungi atulaba tugenda mu mazina maganda kati gomtali yao waliwo zinyeka mazina maganda abana bagenda bazine bali wano basimbye line ekitegeera tugembanga bazina batova ku Bukedde TV sigala ngo nyumira na fenange ne mami ani ngenda ku zina era ngenda ku esibanzi ne batapa cha ku esiba mwindo zinira okitegeera ne woli yao ne wezinira wo Nchali mubana nchabaletira ki ebikandozo nda bano ndi muba muba baby anti nange ndi baby okitegeera baby ogamba kale oliotya yendi amanyago gwani James Jackson oli mucha kumeka mucha kusatu oli mu P3 ubana yengo labika bulungi maani ya kwambaza bino ngo oli smart. Mammy, you are smart. Agamba, mammy, where you are for the tea. Mambaza, mammy, I created the chilabo. Yeah, I created the chilabo.
Engasto. Aha. Nengoye. Nengoye. Mama. E wakani gwa singo kwa agala. Mami. Mami gwa singo kwa agala. Rachi. Tomanyi rwachi. Hale, tumirako banna bakula bawulire, batunulire, batumire. Tumira. Tumirako mami wo. Kale, baby. Kaimba chiko singo okwagala. Bolingo soko nsampolinge mwao. Bane ndo zamula ba Evans agenda basampolinga mwao bolingo. Basampolinge mwao. Aha. Bolingo. Aha. Imba ngo tumira wali eri. Aha. Imba. Bolingo. Oh, Baringa. Mane ndo zamula bya basampolinze mu bowling baby we bali baby. Kale kambuze ko ne kuono bana yamanya ko gwani. Naga biggest angel is a series. Ngo ina manya manji. Ani aga kuwa go gonna. Mami aga kuwa. Bana and bowling mu cha kumeka. P1. Olimu P1. Wana ukula wote. Ogena mpitu. Ogena mpitu. Kati yo ina gamba P2 si P1. Sibe chile. Chicho singo kwa galambulama. Imira. Chicho singo kwa galambulama. Tewali. Tewali cho singo kwa gala. Hii nena osu. Wazoli mu P2 ndoma icho singa kwa gala. Olimu P1. Kale olimu P1. Kale kaimba chiko singo kwa gala. Tunule no nawe abapi wanu tebei sabwe bachyo. Aha. Naga katikitiki. Katikitiki omanyo kaimba. Nyimbira amu kokatini. Nyimbira amu nawe. Aha. Tunule no aha. Oweda nyimbira kama katikitiki. Kurabe ko mukwano. Katikitiki oweda kenimba. Kurabe ko mukwano. Jangwe no. Baby, program chijo singo kwa gala ku TV. When you're mine. Obira ku TV ngola mfocho kusoma ebitabo. Izaita mama agina kama to bize kumacha. Ubinja kumacha mami nanga mabize. Ye, na gambo gendo labe ku TV. Ba, mbikale tumira kwa tumira abakula basawa ji. Batunuire batumire kati kuona batumire otude no boti aha ya tatu wange aha ne mama wange ne jaja wange ne anko wange ntino wakola ki bakala nyo bandi baba tumide ndo zamulide ya bagala nyo oshitegera program ya febwecho oshitegera eleta abana ne baba tumirako ne eleta abana tubabuza ko yabasinga kwa galambulamu yeta manyi asinga kwa galambulamu kale bane tova ko tchakule te bila bizi tewela bya tuli wano ku blessed Toddlers oshitegera tova ko Omulungi akyali naffe wano programu ya Neezikookolima ku Blessed Toddlers twazze wano nga tumanyi waliwo Christmas party eyokkano kubbire kaakaama waliwo ne birthday omanyi abadde MC mwenyininyini owa party Christmas party ate yawezezza emyaka emeka mukaaga katika tugende tusale keeki ya birthday nayo tugirye ekitegera nzuri kyo mukwano gwawe tonjagala nnyo okulya katugende tulye keeki tukomewo Ndozo balaba. Omwana ali mukusala birthday ye. Ivan yomulaba. Ali makoti ge.
Aiza akomulaba mukwana ali mukusala keki. Oli musanyufu kati nga tolidde keeki gwosose kusavinga banno kati gwaddako okulya kati nojjawo keeki olyeko jjawo kapiisi olyeko ndoza mmulaba jjawo kapiisi ali hawanaye naye nze nga tompaddeeko bannaye ndoza mmulaba mbwampa kati ntole piisi ki nze ntoyira piisi gy'oyagala gye mbandya tolira piisi bannaye nange bampaddeko ku keeki afukamidde n'ofukamira bebi ali mukusavinga n'ali biza asavinga bebi soko okumeko amanyago gwani tetutegedde manyago soko omire omize aha kakati amanyago gwani Isaac Kiberu oli mu class ki top class owezeze emyaka emeka six banenga wesimi ani akoledde kino mama onga waka bisoko mutumira omugami mami neyanziza yinenga toli musanyufu mami ani nze simumanya tichamonka anti mugambe damu mugambe mami neyanziza mami ani tichamonka banaye mami wo ticha yakusomesa kakati mami wo muereze yakayimba kubanga kuereza keki njira banene muereze yakayimba omwereza kayimba ki? Kale mwereza kayimba kosinga okwagala mu bulamu. Kayimba ki naawe MC? MC wa leero bannaye? MC naawe. Toyina kayimba kosinga kwagala MC? MC n'akayimba kamubuuza nti kati amasanyu gali ku keeki. Kamuleka asavinge banne keeki. Banne omwana musanyufu ndoza muli. Batugambye mbuyaki. Ye MC w'olunaku asaze keeki. Katika tugende tubuuze ku ticha we. Tulabe yamuyambye kutegeka keeki. Ticha nange ebyo by'okutembyagala. Nange mbikwata. Bino. Bino bannange by'abaana. Nanga nti ndi mwana. Nze ndi mukwano gw'abaana. Naye tulina bingi tujja kuwaako. Ticha bagala kutegeera amanyago gwani. Amanya gange nze ticha Monica Nakanwaje. Nga nze headmistress wa Blessed Toddlers Junior and Daycare Center. Leero tubadde ne concert y'abaana baffe ku makya tubadde ne party. Ne tubeera ne concert y'abaana baffe batusanyusizza nnyo. Tukoze. Ticha oli smart. Bannange weebale kusiima. Weesaze ka ready ne kanku. Okalabe ka Valentine. Naye ticha nti kati abaana bagenda mu holiday basibire entanda. Era bannange abaana bagenda mu holiday tubagamba tubaagala nnyo. Naye tusaba bazadde babakuume kubanga bato batukuumire abaana baffe nga balamu babajjanjaba abalwadde n'ekitalo ekyo babakuume okuva mu kisaddaasi ky'abaana kubanga kingi ne bana ababba abaana ne babatwala babakuuma abaana baffe ne ba relatives betubeera nabo tubegendeeza oba abantu ababi ng'abalalo abasobola okutuusa obulabe ku baana baffe ng'obbalwepinga babakuume n'okutaayaaya ku kyalo babeere baana balungi nga bwe tubadde tubakuuma mu ngeri ennungi ereeweesa ekitiibwa n'ekirala tubasaba boogerenga n'abaana baabwe abazadde abamu beefuula bali bize ne balowooza omulimu gwa musomesa kati holiday etuuse akaseera kaabwe katuuse boogere n'abaana omwana bw'oyogera naye awulira ye tubasaba boogere nnyo n'abaana bababuulirire Baby, you're not baby. Youngster,
Christmas. I'm going to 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 Christmas. I'm going